weewaawo Mumbejja, weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati nno munnange nno ogambye waloose ndowooza ekutiya wanakola ebiki ebya bbaamu by'ogula nga bitwala wa jjajjaffe ebbaamu Mulangira lunaku olwokubiri, temanyi lwe lwaleero ndowooza. Naye ate waloose nga omukyala gw'olina awaka oba omukyala oba omukozi simanyi, naye omukyala gw'olina awaka azaalidde abaana ekkutiya ezo. Kyokka ate weebuuza ekutiya kye nazigula nazitwala wa jjajjabbaamu ate oba azaalidde abaana n'ogamba emu wali ogiguze nga yiyo yawaka ate endala nga yakutwala. Bannange Mumbejja weewaawo. Kakati nno munnange obubaka bwo bw'obuwulira ebizibu kkutiya njogereyo kyemmanyi ojjula kyemmanyi. Ekituweesa ekkutiya eno giweebwa jjajjabbaamu, ekkutiya bizibu kkutiya. Kkutiya eno epakirwamu ebizibu byonna obulumi bwonna kubanga Wamweyana alina ekitundu ky'atambuliramu mu ggye ezzibizi erya Kabaka. Eggye ezzibizi erya Kabaka likolera mu kitundu Kabaka lw'abeerera mu Kyawalumbe, naye ebizibu byonna by'atambuza abitambuliza mu kkutiya. Kati mu kkutikkulako ebizibu ebyo kye kimuweesa ekkutiya eno bizibu kkutiya byonna bikutikkuleko. Kitegeerekese bulungi nnyo, kitundu ekimuweesa ekkutiya eno kye kitundu ekyo. Wabula mu kitundu kino eky'ekkutiya gye waleese, lwaki ebiseera ebisinga tubabuulira nnyo nti ebintu ogenda ng'obitwala kuwa musambwa tobituusanga waka. Obanga obiguze obireka gy'obiguze batonda kaseera kigenda n'obijjayo nga bigenda kukola mukolo gwa musambwa. Buli lw'obigula n'ekigendererwa eky'omutima gwo ekigamba nti bigenda kukola mukolo gwa musambwa gundi, gw'omusambwa wedde gutandikirawo okubyekwata n'okubyesooka n'okubyesunga. Kati bw'obikwata n'obizza waka ebiseera ebisinga obuzizza bizibu ebyo oba miranga oba buzito obwo obw'omusambwa ogwo. Naye mu kitundu kino eyo ngenzi obugenzi kulaga nti ekyo kyali ekituufu, naye nga mesegi yo oba obubaka obulimu si kye bugamba bwo. Obubaka bwo obulimu bugamba nti bizibu kkutiya, era ebizibu kkutiya bye bimu ebiri mu baana bo bizibu kkutiya. Ekitundutundu ekyo omukyala ono ali awaka kyeyalira abaana bo n'abaalira ekkutiya ezo ate ne bazituulako oba ne bazituba ne zibakako kikiri kyonna, omukyala n'atula mu kitundu ekya Maama Nabuzaana. Obubaka bwe buvuddeko njogere ku Maama Nabuzaana, kyokka omukyala gw'olaba alina ennyingo ya Maama Nabuzaana gy'atuulamu. Era ye Maama Nabuzaana ekimu ku bulumi oba ennyingo eyo era gy'akomereza ebizibu ebyo kkutiya n'abyambaza abaana bo. Abyambaza y'ani? Ye Maama Nabuzaana. Kitegeese bulungi nnyo. Kinagambye wali nti mubaka obuvuddeko wali mpuliddemu ekitundu nga Nabuzaana alabika alina obusungu naye wakomye mwaliro gwe ng'olina ogwo n'ogutwala n'obako okukomya n'oyita mmanju nga n'okutatadde mwogeddeko mu mubaka oli era esoose. Mbadde sinnakuwuliza n'eno kuba nze mpulirizeemu emu gye nziramu naye bwe mpulidde ate eno ng'oyogerako bizibu kkutiya. Era Maama Nabuzaana y'omu ayaliridde abaana bano kuba ye muteesiteesi, ye mulezi w'abaana, ye muteesiteesi. Tegeese bulungi nnyo. N'olwekyo ensonga eno n'akwasa ebizibu n'abikwasa abaana bo. Nze kutya zino zotwala ewaani ewa Bamweyana. Tegeese bulungi oba kanduza mbuzzeemu era obutegeerekese. Weewaawo bweza nnyo bweza ddala.